Jira kubuza ngatandika. Ani mu Buganda yatandika okukkiriza erinnya Buganda lifuulibwe ekintu eky'okuzannyisibwa buli ayagala. Ngenda kusaba nannyini kampuni gye bayita Uganda Buganda Kumbucha. Kampuni eno ng'okola byakunywa. With due respect kusabusabi. Sibu, simanyi mateka ki mwayitamu okose erinnya Buganda oditeeka ku ky'okunywakyo, odire eggwanga Buganda. Olifuri ekyokunywa, oliteeka ku brand yo ng'ekyokunywa. Njera kusaba mwenna okikulwa wa Buganda. N'abakulembeza bali Mmengo, abeefuutiikayo. Ani yawa obuyinza kampuni enaba okukozesa erinnya Buganda ku kintu ekyokunywa nti Buganda Kumbucha. Erinnya Buganda mwalifuula byakuzannyirako nti kati balitadde ku kyokunywa naye nga ne okuvunwa kw'ekigambo ekyo ani asobola okukivunaa kiri nti Buganda Kumbucha. Kumbucha kitegeeza ki? Ndudde ebbanga ngobera ekigambo kino okusobola nga ne kasi nkyogera ekigambo kino osooke mbuuze. Okuddira eggwanga Buganda n'oliteeka ku kyokunywa nti Buganda Kumbucha. Kumbucha kitegeeza ki? Era gw'okwata erinnya Buganda oliteeka ku kyokunywa nti Buganda Kumbucha. Kitegeeza kagendere ng'omukadde akogga nti buli muntu anaavaayo agenda kujooga Buganda agikozesa ekyayagala okukola ki okwogera n'okuteeka erinnya Buganda oliteeka mu bisooto. Njira kubuuza muntu ki eyawa kampuni eno olukusa badire erinnya Buganda erinnya eggwanga eddamba muliteeka ku kyokunywa nti Buganda Kumbucha. Kitegeeza kira kivundwa kitya? Buganda Kumbucha kitegeeza ki? Buganda gwanga Buganda ne mufula mutako ku brand ye chokunwa nge Mmengo teri achogeddeko teri Muganda yina kabereroya kabirana sura kubuza ani kuvadi era kutandika di egwanga Buganda oditeka ku byokunwa mu kiite ndi Buganda Kumbucha era ni asobola kuvena define nge kigambo Kumbucha kitegeeza ki nga mutaddeke erinnya Buganda. Kali mwabaye Mmengo mutuyambe ne wakubali nti akamanyiro kakuze ne mutuyambe muleke kutyobola kitibwa kya Buganda na kutyobola na bulondo ya Buganda okuba nti kati bikulo byonna bitandise kusanya ugwanga Buganda buli kimu ekikulubwa nga kigenda maaso ng'enseeraba.